naye nebaza Katonda nze byejemba ndabaire gyendaka naye nebaza Katonda gyemba ndabayo egyendaka ndabayo omwana wange bwe nabagamba bamwongose emirundi esatu nsaba wasaba haleluya ndoantikide kunokutana haleluya amina bana ekubira Katonda ngaleza naye tusaba akayimba kamu ninajemba ninajendana nina wenu seleswa ninajantwala ninajemba ninajendana nina wenu seleswa ninajantwala We do not take it for granted, Lord. Tuwange kisabijjo okwagala ekigambo kyo okuŋŋaananga Mukama okusabanga ne tufuna okuva gy'oli tetukitwalanga kintu kitono. Tukwebaza olw'abagenyi, tukwebaza olw'obujulizi, tukwebaza olunaku olulungi lw'otukoledde Mukama, tukwebaza otwongeddeko ekisa ekitali kitono. Nange nkwebaza okuyimiranga mu maaso g'abantu bo bulijjo Mukama n'empeereza gye bali. Ekigambo kye tugenda okuweereza Mukama kiwa omukisa, okifukirire Mukama amaanyi ag'omwoyo agava gy'oli, otuvulewo amatu ag'omwoyo tuwulire okuva gy'oli Mukama, tulabe okuva gy'oli, otutwaleka kuleva endala buli lunaku nga ffe tunuliza erinnya lyo, erinnya lyo liweebwenga ekitiibwa. Mu Kristo Yesu tusabye nga twebaza, amiina. Kakasa ng'olina gw'oliraanye. Haleluya. Nabuka Daniel 2. Yako tusomere mangu nnyo. Daniel essula ey'okubiri olunyiriri olusooka. Ne mu mwaka ogwokubiri mu mirembe gya Nebukadduneeza n'aloota ebirooto, omwoyo gwe ne gweraliikirira, otulo twe ne tumubula. Awo kabaka n'alagira bayite abasawo n'abafumu n'emmandwa n'Abakaludaaya okubuulira kabaka ebirooto bye. Ne bayimirira mu maaso ga kabaka. Haleluya. Nebukadduneeza n'aloota ebirooto, ne baleeta abafumu, ne baleeta abaki, ne baleeta abaki. Daniel Mukama n'amuwa amagezi. Omwana amugambe ne muba okanika ppiki, ne muba okanika mmotoka, ne muba osaze kukola ki, kisabiremu amagezi. Katonda agenda gakuwa nga waliyo wakiri mukongo ne n'agamba nti oyo bw'asiba enviiri bannange teri mulala azisibanga ye. Haleluya. Lwaki? Ne bw'abanga ekyo kye yafuumiramu kale, Katonda agenda muyamba obanga enviiri
amatwalo oli mukomunene yajja musibira emitwalo 10 mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Era yajja kubawa amaanyi. Mukama yeebazibwe. Mugambe buli kyosazeemu okukola. Abazungu kye babasinza teri mwana musiru bazungu. Nozamanyuddeko teri mwana musiru bazungu. Zera mugamba omwana w'omusiru wakugamba okusooka gw'olina ekizibu. Essomero lye wamutwala lirina ekizibu. Mukama yeebazibwe. Omwana oyo ali mu potential. Omuntu oyo alina kyasobola. Ne muba muntu mukulu nga bw'oli. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Owulidde buli kintu ky'oyagala n'okifubiramu n'okyetegereza n'okyekenneenya olina kifunamu. Haleluya. Kuyinza oba okuzimba nga walawo oyo Francis n'okufubiramu oyinza okutuuka n'okola akantu nga teri bakasobola nga gwokakola ki gwokasobola ate nga bakusasula muwendo mungi agamba ako yakasobola wakafikisinga kaba bulungi. Daniel Katonda kye yamukolera ye yamuwa kuvuunula birooto naawe waliyo ebirooto bingi ebyokuvuunula. Haleluya. Waliyo abakungu bangi abaliyo nga Katonda tabawadde magezi kati gwategedde Katonda weetaaga amagezi. Haleluya. Ogenda kukolera bannabukadneeza ogenda kukolera abakungu ate bakusasula ennyo n'omuwendo mungi ogulumize Katonda. Haleluya. Yenjiri yaffe eyaleero soma verse 3. Olwokusatu kabaka n'abagamba nti ndoose ekirooto omwoyo gwange ne gweraliikirira okutegeera ekirooto. Abakaludaaya ne balyoka bagamba kabaka mu lulimi olusuule nti ayi kabaka obenga omulamu emirembe gyonna obuulire abaddu bo ekirooto naffe tunaalaga amakulu gaakyo. Kabaka n'addamu n'agamba Abakaludaaya nti ekigambo kinvuddeko bwe mutantegeeza ekirooto n'amakulu gaakyo munaatemebwatemebwa n'ennyumba zammwe zirifuuka mmungo. Naye bwe munaalaga ekirooto n'amakulu gaakyo munaaweebwa nze ebirabo n'empeera n'ekitiibwa kingi. Kale mundage ekirooto n'amakulu gaakyo. Ne baddamu omulundi ogwokubiri ne boogera nti kabaka abuulire abaddu b'ekirooto naffe tunaalaga amakulu. Kabaka n'addamu n'ayogera nti ntegeeredde ddala nga mwagala okufuna ebbanga kubanga mulabye ng'ekigambo kinvuddeko. Naye bwe mutantegeeza ekirooto waliwo etteeka limu gye muli kubanga muteeseteese okulimba n'ebigambo ebivundu okwogera mu maaso gange okutuusa ebiro lwe biriwanyisibwa. Kale mumbuulire ekirooto nange ndyoke ntegeere nga muyinza okundaga amakulu gaakyo. Abakaludaaya ne baddiramu mu maaso ga kabaka ne boogera nti tewali muntu mu nsi n'omu ayinza okulaga ekigambo kya kabaka kubanga tewali kabaka newankubadde omukungu newankubadde ow'essaza eyali abuuzizza ekigambo ekifaanana bwe kityo, omusawo yenna newankubadde omufumu yenna newankubadde Omukaludaaya yenna. Haleluya. Tukkiriza Katonda. Katonda watuwa okuleetera okubikulira okufaanana bwe kuti wabaawo ensonga. Katonda watuwa okuyitira omuntu nganze mu njiri muno wabaawo ensonga. Kati ensonga temugitwala muntu. Haleluya. Musaba amagezi, musaba okubikulirwa. Haleluya. Oteekeddwa okumanya magezi ki Katonda ge mwagalako. Waliyo omunene agenda okutabulwa n'ekirooto, agenda okutabulwa n'abaana be, agenda okutabulwa ne mukazi we, agenda okutabulwa ne bbaawe, naye nga gw'oyina amagezi agabasomosa mu linnya lya Yesu. Emisala kyegenderero bayamba leero. Haleluya. Waliwo omuntu agenda okutabulwatabulwa ne bw'oba ofumba mmere nga bali. Kabe emmere byonna tebigire, emmere byonna bigi. Bano be balimu ne basobola okufumba emmere erimu amagezi. Resitulemu abamu emmere ya bantu 5 Katonda akusukkulumye ku ekyo ky'osazeewo okukola. Yenjiri eyo. Beera n'amagezi gasabire mu ekyo. Okifubiremu wabeemu aga nti mu kino oyo gwe tuba tuyita. Haleluya. Mu kino ne bwe bannanga ng'eri Mathias osobola okubeera wano ng'ogula butabo bwa nnanga ng'osoma nnanga ku YouTube ne Facebook ng'osomako nnanga. Nze simanyi bye muliko. N'otuuka okugikuba by'omugaga nti Mathias yekka yakola ki?
wadde nnyina ebitabo biva kuli ne kuno. Mukama yeebazibwe. Ebivanga wano n'okutuuka wano byonna bya njiri. Oli mubuulizi w'enjiri gw'omanyi w'amaanyi international buli lwetambula ngula akatabo nenkasoma. Mukama yeebazibwe. Kati gwe teweetaddeemu ekyo ojja kusanga eyo njirina naye nga nagisoma nengirongerezaako nengoberera n'omutwe gyali nengiyiga nengifuna. Mukama yeebazibwe. Kubanga goberera ekirooto kyo saba amagezi Katonda agenda gakuwa. Newoba olukamikeeka newoba mulowooze ku kintu ekitono ennyo n'okifubiramu n'okisabira amagezi gaakyo. Wakiri abantu bajja kuva gye bava bagambe tulina embaga e France naye twagala emikeeka 2 gwoluka emikeeka emiki emirungi. Kyegezaako bagamba saba amagezi gaakyo kifubiremu kinywerereko. Naye abaddugavu bwawuliro neyagize ng'agira bwawuliro neyagize buli vision siiyo. Mukama yeebazibwe. Daniel n'anyweza Katonda we. Daniel n'abeera righteous. Daniel n'afubira ku Katonda. Katonda n'amuwa amagezi agavvuunula n'ebirooto ebya Nebukadneeza. Soma mangu neetugenda. Olw'ekumi era ekigambo kino tekirabwanga kabaka kyawaliriza so tewali ayinza okukiraga mu maaso ga kabaka wabula bakatonda abatatuula n'abalina emibiri. Kabaka kyeyava asunguwala ne yeejuumuula nnyo n'alagira okutta abagezi. Mukiwulidde ekyo? Kabaka ye yali amanyi ba Katonda. Waliyo Katonda omu. Mukama yeebazibwe. Ye yali amanyi ba Katonda baabwe. Abanene abasinga bamanyi kusamira. Bamanyi ekyo. Naye gwe bw'ona ofubira mu Katonda. Waliwo omunene agenda okutuuka obudde wadde ng'ali ku deathbed ayite Katonda wo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kisoboka. Wabanga Katonda akuwa amagezi ag'ekintu ekyo ye ng'ali mu kusamira. Ye ng'ali mu bibye. Ye ng'ali mu bibye. Era ebiro bituuka bwe liba ssomero nga gwe ogenda kwekiseringa mu kyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Kati nze ebintu byensoma ku njiri bw'obiraba oga ntikola amasomero ate nga nabisoma nga sinafuka na musumba. Mukama yeebazibwe. Era nfuba banjagala okuweereza Mukama bulungi nfuba. Mukama yeebazibwe. Fubiramu ekyo ky'osazeewo tokkiriza muntu akumalamu amaanyi. Abantu babiri tebalaba kyekimu bw'olaba Yesu bw'akola ki? Haleluya. Tukyali mu Danyeri essula ey'okubiri tuli ku lunyiriri olw'e13:12. Kabaka kyeyava asunguwala ne yeejuumuula nnyo n'alagira okutta abagezigezi bonna ab'e Babulooni. Etteeka ne liteekebwa abagezigezi ne bagenda okubatta ne banoonya Danyeri ne banne okubatta. Awo Danyeri n'addamu n'amagezi n'obukabakaba Aliyoki omwami w'abasirikale ba kabaka eyajja okutta abagezigezi ab'e Babulooni. N'addamu n'agamba Aliyoki omwami wa kabaka nti kiki ekyamuyiriza bwe kityo etteeka eriva eri kabaka? Aliyoki n'alyoka ategeeza Danyeri ekigambo ekyo. Danyeri n'ayingira ne yeegayirira kabaka okumuteekerawo olunaku naye ng'aliraga kabaka amakulu. Awo Danyeri n'agenda mu nnyumba ye n'ategeeza ekigambo ekyo Kananiya, Misayeri ne Azaliya banne basabe Katonda w'omukulu okubasaasira olw'ekyama ekyo. Danyeri ne banne baleme okuzikirira awamu n'abagezigezi abalala ab'e Babulooni. Olw'e19 ekyama ne kiryoka kibikkulirwa Danyeri mu kwolesebwa okw'ekiro. Danyeri n'alyoka yeebaza Katonda ow'omuggulu. Omakaawo Katonda tusaase tugenda yitamu ddakiika zammwe Katonda. Haleluya. Danyeri n'asaba n'agamba kabaka mpayo olunaku nsabe. Naawe mu ekyo Katonda kyakwesigisizza ogenda kusaba oba kabaka oba munene oba pulezidenti oba biki mugambe mpayo olunaku nsabe, mpayo olunaku nnoonye Katonda, mpayo olunaku nkinoonyerezeeko. Owooluganda tokolanga bizinesi nga toli informed. Omuntu ajja kuba ayagala kuwa bizinesi yakuleeta amamotoka for example kati nonkuwa mukisa oba 3 oba 2
tomanyi na bbeeyi, tomanyi gye bagagula, tomanyi bwe babishipinga, tomanyi we biyita. Mugambe lindamu kankuddira enkya. Haleluya! Ogenda obuuza ono munnaabimanyi obe n'amagezi. Motoka etuukira bwe ziti, bagishipinga bwe bati, bagiyisa wano, etuukira myezi bwe giti, eyo oda, eyo invoice, bambi ogwo omulimu gumpe. Haleluya! Naye osanga omuntu asabye magezi n'eddakiika eno yennyini ne bw'omuzuukusa mu tulo n'omuga nti njagala amataffaali agasobola okugira bwe gati nawulidde mugakuba abali bagakuba nange naye bwozi mugatunda mmeka gammeka mugatusiza ku mmeka sente bwe ziti nga tamanyi. Danyeri n'addako emabega anoonye Katonda anoonyereze bw'agonjoola ensonga ya kabaka. Haleluya! Nawe ogenda kwewa time, leka bulabika ng'atabimanyi mu maaso g'omuntu agenda okuwa omulimu. Haleluya! Emmere ey'abantu 2,000 mugifumbira mutya simanyi kambuuze baaba. Can you imagine? Padde ofunye akakisa. Haleluya! Mukwano gwange resitasi kisoboka. Kambuuze baaba obutulanga tabula okubuuza baaba. Loza ne bidishi tabiina, loza ne tenti talina, loza ne byonna takola ki? Talina. Be ready mwekyo kyosazeewo. Mukama omulungi yeebazibwe. Ogenda kwebeera nga weweeteeseteese saba Mukama amagezi mu kyo. Agenda gakuwa. Weteeketeeke. Omuntu oba kiri mugenti enkya atulaba bali ku ssaawa 3 ondeke emabega Katonda Danyeri kye yakola nasaba Mukama n'amuwogolesebwa wakati mu kiro mugambe bw'oti. Naye n'osanga omuntu n'agenda omuyamba amutuuseeko naye awooza nzigulirawo email address. Mukama yeebazibwe. Mpayo 2,000. Mukama yeebazibwe. Ntwalako ngulira ekikomando obadde otuuse ku muntu omutuufu. Haleluya! Ngulirayo akapiki gw'obadde otuuseeko obadde otuuse. Mukama yeebazibwe. Danyeri kye yakola. Haleluya! Tobeera awo simanyi. Abazungu tebalina kigambo I don't know. Era ekigambo I don't know bakiyita kigambo ky'abasiru. Omuzungu agamba ekigambo I'm not sure. Haleluya! I'm not sure. Seekakasa. But I don't know. Ng'embuzi oyagala kuwasa ddi I don't know. Ewamweyewa I don't know. Weddira ki I don't know. Yemuviirawa I don't know. Haleluya! Just say I'm not sure. Seekakasa bulungi oba mama yanzaala lunaku ki but I don't know. Haleluya! Seekakasa mama yange oba mugw'omusanvu oba mugw'omunaana I'm not sure. Era omuzungu omugamba I don't know taddamu nakubeera mukwano gwaga nti ono musiru. Haleluya! Olunyiriri olwabiri Danyeri n'addamu n'agamba nti lyebazibwenga erinnya lya Katonda emirembe n'emirembe kubanga amagezi n'amaanyi gage era oyo yawanisa ebiro n'ebiseera aggyawo bakabaka era assaawo bakabaka awa amagezi abagezigezi n'okumanya eri abo abamanyi okutegeera abikkula ebigambo eby'obuziba ebyekyama ebiri mu kizikiza abimanyi era omusana gubeera naye. Nkwebaza nkutendereza ayi gwe Katonda w'abajjajjange ampadde amagezi n'amaanyi era ntegeezezza kaakano bye twakusabye kubanga otutegeezezza ebigambo bya kabaka olw'abiri-4. Danyeri kyeyava ayingira eri Aliyoki kabaka gwe yali ateeseewo okuzikiriza abagezigezi ab'e Babulooni n'agenda n'amugamba bw'ati nti tozikiriza abagezigezi b'e Babulooni nyingiza mu maaso ga kabaka nange n'alaga kabaka amakulu. Olw'abiri-5 awo Aliyoki n'ayanguwa n'ayingiza Danyeri mu maaso ga kabaka n'amugamba bw'ati nti ndabye omusajja ow'omu baana ab'omu bunyage bwa Yuda anaategeeza kabaka amakulu.
kabaka n'addamu n'agamba Danyeri erinnya lye Belutesazza nti gwe oyinza okuntegeeza ekirooto kye nalaba n'amakulu gaakyo. Oyinza okuntegeeza ekirooto kye nalaba n'amakulu gaakyo. Haleluya. Lowooza kabaka owammwe bwe mumanyi. Kabaka ayinza okukyalira omwana owa bulijjo awatali nsonga, omusajja owa bulijjo. Kitegeeza Katonda waffe w'amaanyi. Haleluya. Our God is exceedingly great. Akola binene. Wasobola okubaayo omuntu nga munene n'agamba banne bw'obikolako bw'ogenda okukola ku kufumba bw'embaga yayo neena bw'ogenda okukola ku bagole bw'ogenda okukola ku kikubanga weeteekamu Mukama n'akupositioninga. Haleluya. Mukama n'akuwa favor n'akuwa amagezi. Kale gamba balinoonya bunoonya mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Osanga omuntu amanyi Katonda nga nze sinoonya n'abantu. Noonya Katonda. Gamba onoonya Katonda. Haleluya. Nja kunoonya Katonda mpaka lwe ndimulaba naye nange waliwo ebirina okunnoonya nga Danyeri mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Bw'ofubira mu Mukama atuuka n'akuteekateeka bulungi. Ne bakebera kuwono nga tasaanidde, ne bakebera kuwono nga tasaanidde, ne bakebera kuwono nga taweza mpapula, ne bakebera kuwono nga teyeeteeseteese. Bamaliriza bakutuuseeko mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kisoboka. Kubanga Mukama yakuteekateeka. Yakuwa ne vision. N'ogifubiramu. Ne bakuba kutunga ezo engoye. Olutunga. N'olwambala. N'olutunga. Mpaka lwoyita wali Maama Esther lwona naye yatuuza olugoye. Twagala engoye bibiri. Haleluya. Nga bw'obadde weegeza ng'otungira obwana, Christina no njogera gy'oli ne Maama Esther bw'otunga. Mpaka osobola okutunga ekiteeteeyi kimu ekiti. Omuntu bw'ati naga nti seetaaga nakubuuza gwe walutunze gw'olumanyi olwo ezo engoye nkwegayidde njagala engoye bitaano. Mukama olwo n'akuwa omukisa. Haleluya. Naye mmwe temukyafumira mu bye mukola. Haleluya. Mugenda kwefubako musabe Katonda atamma. Katonda ffe w'amaanyi. Buli kyasazeewo okuwa. Mukama yeebazibwe. Abaana bammwe next time mumbuulire ddi lwe mwagala mbayigirize. Nsumba Bernard Janguwana. Osanga omwana tamanyira kusiba ttaayi n'omusajja omukulu gamba kyokka batazimanyi tuli bangi. Bino ebintu babisomesa baana bato. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ekyo kirina gye kikutwala. Ekyo kirina gye kigenda okutuusa mu linnya erya Yesu. Haleluya. Kubanga weepakaginze weeteeseteese. Mukama yeebazibwe. Otambula n'omwana w'omuntu n'amulabako ennaku kyokka ogenze musaba fiizi. Tebunaasiza na ngato, tebunaasiza na bugoye, ye yaba akutandikako. Gulayo obugoye mumasemaseeko Katonda alowooze naawe oli muki. Mukama agenda kubikkako kye bayita omunagiro. Alabe nga naawe ofubyefubyeko obugoye bwabuwozeza n'obugolola. Naye kati fiizi zezikola ki? Zezigulako. Naye gwakutandikeko obwana bwe buyina enjala, bwe bulwadde amagwa, bwe buvaamu eminyira, bwe bugize bwe buti, kwegamba ate atandikirewa naawe bukulemye. Haleluya. Kyekyo Danyeri yeeteekateeka. Naawe mugenda kweteekateeka. Waliwo n'ebikuyitako lwakuteteekateeka. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Haleluya. Wagona ebikola gy'okubanga Katonda yalina Danyeri n'omuwa amagezi agafunira ebirooto bya Nebukadneeza. Naffe tuwulidde enjiri, tuwulidde ekigambo kyo. Mukama tukwebaza. Tukwebaza olw'ekigambo kyo, tukwebaza olw'enjiri, tukwebaza olw'omwoyo wayigiriza, tukwebaza olw'omwoyo wakyo olw'okwenenya akyali mu kifo kino. Tukwebaza olw'omwoyo wa Mukama akyabikkula ekibi. Tukwebaza olw'entiisa ye ekyali mu ffe, ayi Katonda waffe. Katonda yalina Danyeri n'omuwa ekisa ekivunula ebirooto bya Nebukadneeza. Buli muntu weesabire Mukama akuwa amagezi agavunula ebirooto by'omunene
agafunula ebirooto by'abakabaka ne bapresident, agafunula vision z'abe wammwe. Mukama akuwa amagezi, Mukama akuwa ekisa, ekifunula bizinesi eyo ng'ogifunemu nnyo okusinga abaali bagifunyeemu. Mukama akuwa amagezi, akubikkulira erinnya lya bizinesi yo, erinnya lya bizinesi yo ate ligende waggulu nnyo. N'abakola omulimu ogwo gw'okola bakwebuuzeeko, bakutye, batye Katonda wo. Nabukadneeza, Danyeri yalina okutya Katonda Nabukadneeza. Wabeeyo abafumu n'abalogo abalina mu Katonda obutono bamalirize nga batya Katonda wo. Mukama akusukkulumyeko nnyo mu pulojekiti eyo, mu kyokola, mu famire eyo, mu makaago, mu baana bo ne mwami wo ne mukyala wo. Mukama akuwa amagezi agasukkulumako. Omukazi oyo agambe nedda, neebaza Katonda okusika n'omusajja ono, neebaza Katonda okusika n'omukazi ono, neebaza Katonda wakyali sisobola kulowooza kirala. Mukama musabe, omugambe ye Mukama mulungi, ajja kuwa amagezi, ajja kuwa ekisa mu baana bo. Osukkulumeko mu baana be bazaala muri eyo famire, nga bonna bazaalayo abaana naye nga ababo basukkulumu nnyo nnyo nnyo. Ekyo Katonda kye yakolera Danyeri, nga bonna bazaalayo abaana naye nga waliwo agamba twebaza Katonda okuwasa omukazi oyo, twebaza Katonda okubeera ng'oye mukodomi waffe. Mukama ekyo kyakola, leka akusukkulumyeko Mukama mu kirabo kyo. Oba oli muyimbi, oba oli muweesi, oba oli muzimbi, oba oli muki, akusukkulumyeko bambi. Wabewo bakabaka, wabewo abanene, mweyo visioni yo oba ssomero, oba oli mwana muto, Mukama akikola. Nakusukkulumyako ngeri essomero wotali, nga bagamba omwana wo mpagi muli n'essomero. Kisoboka, kisabe Katonda atama. Ekyalo ekyo kigulumize Katonda ku lulwo. Kale bw'oba olieyo nga tonnalokoka, obulamu bwo tobuwanga Yesu, owulidde ebigambo bino, ddamu wamu naffe ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, pulidde enjiri, pulidde ekigambo kyo, pulidde enjiri nnyingi Mukama, naye olwaleero nkomawo gy'oli. Sangula amannya gange ayi Kristo Yesu mu bitabo by'abafu, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Kristo lw'olikomawo okutwala ababo, nange onsange nga nsaanidde. Era nzikiriza era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Weebale Kristo Yesu okundokola. Weebale Kristo Yesu okundokola, olokose. Noonya ekkanisa y'abalokole y'ekigambo kya Katonda, okuŋŋane n'abooluganda obagambe nalokera ku rediyo, nalokokera oba ku TV, ku Lighthouse. Bajja kuyamba oba ku ssimu eyayita ku screen yaffe, otukubire tukuyambe. Okulokoka kulungi, okulokoka kwa muwendo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa.